Njaba liko jemutusa kengalo, ze salina sifu, mwasuze mutia, musibye mutia, mkaka samuli bulungi, nyunanga alhamdulillah ndi bulungi. Kakati, walua mtujia kuwa tiduwa nebomu muinda, ngageza kukubanga atanga mbangula okuzika kwa Meja Jeno Paulo Keshi. Ilona kuwa tiduwa amajika gamulina, kabula mungeri yemu, abatalabani waganye abafaganistani ukuja mu Uganda. Amwizo kuwa mwakumi kwa batanu mumu abasodo kubanga batu ukawala ngati mugenda bala bako echo na cho wechiri kakati mujukira bulungi nyoto naku olwalero abwacho Meja Jeno Paulo Keshi bwe abadaino kuba oba aterekeddwa mu nyumba ye jagenda okubeeramu oba azikiddwa olwalero kakati mukuzikibwa wadete kunaba kubeerawo. Bwatyo abagezaako kubanga tempozi bakuuma eddembe oba bakuuma ddembe mu Uganda okuli amagye polisi kosa tempozi n'ebitongole ebirala bwe byagendedde maaso n'okubanga bikwata omu kuba ateberezeddwa okubeera abatujju era ng'ono yategeka sekirinye lya Katumba Abdul ng'amanyiddwa nga Ben ono nno yasangiddwa kumpi nnyo ne wali amaziika ga Meja Jeno Paulo Keshi era ng'ono yakukunuddwa mu hoteri emu yategereka seke lya Mikicha guest house ngeri ku lugudo lwa Kanigula Road akumpi awo jukira nti Meja Jeno Paulo Keshi yazikidwa eri Padere ku kyalo Bible kosa mu parish ya Ludere jageze maso n'okubanga azikibwa kakati omukulu ne bamukutte ne bagezaako kubanga banoonyereza ono yabadde nani yabadde naki na byonna ebyefaniza webitu nga womanyi omuntu ng'akwatiddwa oluusi abaako n'abantu bakolagana nabo oluusi ne byaba abadde nabyo kakati ono mu kutuna emingira okusinziza ku mwogezi w'amagye omukyala Brigadier Jeno Flavia Bwekwaso yatunyirira agamba nti ono yabadde suicide bomba bano abeetulisizaako bomu abeetulisizaako bomu yagenze maaso n'okubanga akwatibwa era bino wammanga yasangiddwa nabyo ekisooka yabadde ne bubomu mwenda bwe bayise home bomb kugamba bubomu obwo butonotono mwenda ng'ayina amasimu oba ng'ayina essimu etegulula bomu ng'ayina buvesti buno bwe bagezaako okubanga ate mpozi betulisizaako kuga bwe bambala ne bambalirako bomu ne betulisa nga bulina ng'ayina obusawo bwa bomu n'ebintu ebirala bingi byadagenda maaso n'okuba nabyo era bino byonna ebyalabise nga byakikolwa kya butuju era munnaayi ne basobola okubanga bamukutte era bwe bati ne bamwongerayo olwo nno awoze oba atebye akana n'akataano yadde abitwalawa yabijjeewa byabadde byaki lwaki byabadde awo n'ebirala bingi nnyo byajja okubanga agenda maaso n'okubanga annyonnyola kale nno ye mukulu oyo Katumba Abdul oba Beni yakwatiddwa amunteekateekeza ade z'okuziika Meja Jeno Paulo Keshi. Meja Jeno Paulo Keshi yafa ku lwa mukaaga mujjukira bulungi nnyo era nga yafa ekirwadde kitwabagamba ennyo ne polisi yatugamba nti munaye omusaayi gwe tukuta ne mugenda ate mumawugwe n'aba nga teyasobola kubanga embeera emutambulira bulungi bingi nnyo ebikyayogerwa n'ebikyajja ku mugenzi ono bingi nnyo ebimwogeddwako ajukira nti yabadde amyuka omukulu owa deputy IGP owa polisi ya Uganda bwatyo jukira nti yabadde amyuka mukulu Paul Martin Okoth Ochola nga yeye deputy Meja Jeno Paulo Keshi kale no okuzika kubadde abwe kutyo byatambudde bwatyo obulamu bwensi kakati agenda kusigala kwogerwako naye nga ye bibye munakasaba kuziika biba biwedde ate ne batakuziika kasitofa biba biwedde kakati munaye abamusabira musigale kumusabira n'ebirala ajja kubanga alamulwa ne Katonda kakati nga mvudda abafaganistani mwategerako bulungi nnyo nti Uganda yasabibwa eggwanga lya United States of America babudamye abafaganistani 12 era Uganda nekkiriza okubanga ewabudamya bana Uganda mwayogera bingi ne mwesunga ke mwesunge kabajje banaye babo bazze era banaye bajja ddi tubawase tubaagale tuzale ku Afghanistan n'ebirala era juzi Afghanistan 51 batu kalo mu Uganda era we bali
bakeberwa bulungi nyo COVID ne batwalwe di basuzibwa ne gibasuzibwa n'okutuusa olunaku olwaleero. Bannayuganda ne basigala nga balindiridde, kale katulinde abalala ndaba bajja bangi bajja bangi. Ekyamazima kiri nti tewali kibinja kyonna kyatemezeddwako oba kyalagiddwa nti kijja. Wabula ate agava mu ggwanga eri Afghanistan bagambye nti abatalabani bakaayi tebayina bantu be bakkiriza kuba nga bafuluma ggwanga lyabwe kulifuluma kweyongerayo mawanga malala. Tebakyakkiriza bantu balala kufuluma Afghanistan. Babagamba mubeeremu temuyina gye mulaga. Era muyinza okwekanga abataano mwemu abatuuse wano nga bwe bagenda okukoma okujja mu Uganda nga balala tebagenda kufuna mukisa ogwo. Kubanga agavaayo galaga nti n'abo ataano mwemu abajja baali balina okubanga balinnya abantu bisatu n'okusoba. Era okusinziira ku mwogezi wa gavumenti omukulu Ofwono Opondo yasooka tulaga nti abantu bisatu mu be basobodde okubanga bajja. Wala twagenda okwekanga nga ataano mwemu be batuuse era naye n'akitegeeza naye agambye nti twali tusubye abantu bisatu mu. Naye okusinziira nti ennyonyi we yasimba eri abantu okubanga basimbula bagenda okwesanga ku kisaawe nga abatalabani batabuse actually ne beekengera okwegera nti waaliwo bomu yali etegeddwa ku kisaawe era ennyonyi zonna ezaali zirinza abantu ne bazigamba zisimbule zoolekere bezinamu zibatwale ate ne basooke balabe embeera nga bw'etambula. Kakati munna ennyonyi yali erina okugyamu Afghanistan mu Uganda ng'erimu abantu ataano mu mbokka. Kakati abatalabani bayongera nati ne bagamba teri mutalabani obate ayimini teri mu Afghanistan kufuluma wano. Neggwanga erya Ukraine nayo lyali lisingisa ennyonyi bagende babagaana. America, US, Bungereza bonna abantu bwe babagamba teri kuva muno kakati teri kuvaawo newakubadde enteekateeka yaliwo nga bamu bafuluma babakkiriza okulinnya okujjukira nti bakozesa ya poteri ya Kabul kakati babagamba stop. Tewali kulaba balaba bafuluma. Era mu kaseera kano kizibu nnyo omu Afghanistan okubanga afubutukayo okubanga agenda mu ggwanga eddala newakubadde ne bannansi bamawanga amalala nabo bakyasobeddwa nga na muno mulimu ne bannayuganda bennyini kubanga era gavumenti yakakasa negamba nti waliwo bannayuganda abali mu ggwanga lya Afghanistan era bali basuubirwa okubeera ku nnyonyi eyo naye tebasobola kubanga batuuka mu budde ennyonyi n'esobola okubanga yatambula n'egenda. Kitegeeza nti bannayuganda gye bali ne kimenyawo statement eyasooka gye bagamba nti Afghanistan teri bannayuganda bali stuck oba basiraanye nti bonna abali babali bakolayo bali bakola ku sechite bali bakola na America era bonna bavaayo bali mbitaano. Ate kusinza ku statement ya government okusinza ku minister ensonga z'amawanga amalala yatugamba nti wali abanayuganda yabadde asuubira okubeera ku nnyonyi abatalabikako. Nekitegeeza nti waliyo bannayuganda abali mu ggwanga lya Afghanistan abeetaaga okubanga bakomawo nga n'okutuusa olwaleero tebannafuna mukisa ogwo. Kakali kye tutamanyi bali safe banafuna omukisa ogugiwaayo. Nze naawe musabire baganda baffe baganda bamwe abali Afghanistan bannayuganda n'abatali bannayuganda kubanga ekiriyo akikambwe. Abatalabani bazibu nnyo amateeka balina engeri gye bagakwatamu yaabwe bokka. Musabire nnyo baganda baffe mwebali nnyo okubanga mugoberaze Salina Sifa Kumata 12.